mbaka achikirira Kalungu East mu Parliament muna NUP Katabazi Francis Katongole alabudde government ya Uganda egende mpola ku nsonga z'ettaka lya mailo kubanga yinzo kwezalira akabasa. Katabazi Francis Katongole asinzidde ku mukolo ogwadduukiriridde abatuuze mu district ye Kalungu n'emmere n'obuyambi obulala n'asaba government yeesonyiyire ddala ensonga z'ettaka lya mailo. Era n'atuma mbaka wa government mu district ye Kalungu Pastor Kalebu tukayikiriza abagambire ku mukulembeze w'eggwanga lino Yoweri Kaguta Habulwa ettaka lya mailo alijjemu enta. RDC President Mugambe ebikwatagana ne mailo land abyesonyiwe. Mailo land siye ya jitekao arrangement yali wo waje agalo tunyigirizo kusukao abantu okubera wonga bakumi obugumi ikiriza tikitegeza nti basibu naye chetaka sebo Mugambe chetaka akute kuwaye twa twala masanyalaze akute ku three phase kubanga awo wo bweruba lutalo tujadulwana sisola chimamu. Mbele nombaka wa government mu district ya Kalungu Pastor Kalebu tukayikiriza kirizo bako omutumiddwa n'asubiza nti wakutuukirira President Museveni. Honorable Katabazi byasabye peturi government ewulira ekisooka waliwo abasenze ate waliwo ne banandrods abalina titles ebyo naye bigenda kuwulizibwa nebyansabye takubiteeka mu report tuweereze president. Abamu ku batuuze mu Kalungu East bebazizza Katabazi Francis olw'okubadduukirira ne bawanjagira gavumenti ejjewo omuggalo ku ggwanga lino kubanga embeera ebayinze. Baland Road batandise okutuukubako ebibaati, abantu abamu twatukola mu masomero baagaggala, boda boda batugamba bifuluusi, eneruka yateri bifuluusi, eno tuvuga abantu era tusaba gavumenti etubeererewo etugule. Abasirikale b'e Rusango batuli bubi nnyo, ogenda ng'ofunye akafuluusi bakukwata boteka ko muntu omuba kukwata kati tusaba gavumenti ekendeza omugalo kuba boda amanya katerega Daudi ebajaluka ya guno omwapa sasula bulinaku tuwe mitwale jikwata maitano kumi bibaluwa sasula polisi likoze vite batukuteka piyu ayidobe nebyapao. Abamu ku bayizi abaliko obulemu naddala abatalaba baagala ssettendekero wa Makerere nti bw'eba eteekateeka okuddamu okusomesa abayizi mu nkola eya sayansi ebateekerewo enkola eneebasobozesa okusoma nga balaba ng'abalala nga tebanyigiriziddwa. Abayizi bano abatalaba ku ssettendekero wa Makerere bagamba nti enkola eyateekebwawo ey'okusomeseza ku mitimbagano ebanyigiriza okukamala bangi ku bo tebasobola kukwata bulungi ebibasomesebwa. Bano bagamba nti okusomera ku mitimbagano okuliwo kubakaluubiriza okukamala era ennaku nnyingi beesanga tebasomye nga tekinologiya basusseeko. Bibeera nga kwegamba ze tukozesa okusoma kati nga screen readers tezibeera accessible neyo platform gye batuteekerawo, so nekibeera nga kitureeta nti ebiseera ebisinga tuba tetusoma lectures ezimu ozimisinga olw'okubanga nti you are fidgeting, ensure that you make the platform accessible to the screen reader. So ekyo nekibeera nga kituuse mabega nga ffe abalina obulemu. Kategere Daniel kibadde kintu kirungi muwere eri so hectic to a person with disability, most especially he who is visually impaired aba tasobola kikozesa bulungi. Ate screen reader gye tukozesa etuyambako ku accessinga smartphones eba tesobola ku accessinga muwere, so ebyo ebintu biba bizibu. Tugambe nti e-learning nungi naye nga ffe kusaidia ffe eba tetukolera bulungi. Wabula CBS mkogelako ne Professor Dr. Umaru Kakumba amyuka Vice Chancellor wa ssettendekero n'avunaanyizibwa ku by'ensoma by'abayizi agambye nti balina tekinologiya omuggya gwe baleese agenda okuyambako mu lusoma oluddako singa amatendekero ganaaba gaguddwawo. Wabaddewo system gye babadde baagezaako okupayirotinga. Of course disabilities za njawulo naye ab'amaaso library yaffe accessing some equipment universal library ezisobozesa ab'amaaso kubanga basobola okukola ki okutunula obulungi ku skrini ng'otugenda ku system yaffe ya e-learning ey'omutimbagano. Abaana barejisitaringa ne ba heads of department ne ba deans baabwe mu courses ze baba basoma ne baba nga bo babateerako special material enlarge baba batalaba butono nga ennyukuta bazigejesa. Braille equipment yali expensive naye tugina mu library kakati tugezaako n'okozesa enkola empya eya software nga basobola okumagnifyinga ebyo ebiwandiika ebibeera ku system.
abakulu ku polisi y'Entebbe batuya ni demulukiko olukubiddwa batuze ku kyalo Nkumba Bendegere mu tawuni kanso ye Katabi olabatuze okubateeka ku nninga banyonyole ku kuyimbulwa kw'abantu abataano kwabo mukaaga abaakwatibwa ku by'okutta omwana Joramu ku ntandikwa y'omwezi guno era olukiiko gye lugweredde nga polisi yetondedde abatuuze. Omusasi waffe George William Kakooza kaatuwa ebisingawo. Abakulira polisi y'Entebbe okubadde DPC ASP Irene Esther Kayema n'akulira okunoonyereza ku misango gya polisi Entebbe ASP Herbert Lugobwa bebasanze akaseera akazibwa okunyonyola abatuuze ku kyalo Nkumba Bendegere mu lukiiko olw'amangu lwe bakubye oluvannyuma lw'okusanga abaakwatibwa mu kufa kw'omwana Joramu Kato eyattibwa gye buvuddeko. Kyokka mu lukiiko olutudde ku kyalo Nkumba Bendegere abakulembeze b'ekyalo kino nga bakulembeddwamu Kansala John Mohirwe nga baagala abaduumira poliisi y'Entebbe babannyonnyole lwaki baayimbudde abantu bano be baakwata ku nfa y'omwana ono Joramu Kato. Nze abantu abo be baatadde olw'obukulembeze obulungi bw'ekitundu kyange batujeemu. Ekisooka kya byonna bonna tewaliiwo azimbye nti maka gaagano. N'omwana omwoyo omuyaga mando nze natuukirako bakadde be physically nabo bennyini baamulemirirwe. Bamuteekako awo okubeerawo okko era nabo bennyini bennyamira nnyo ekikola omwana kyeyinyigiramu. Ekyokubiri ebirumira bingi mu kunoonyereza kwa ofiisi ya OCCID amaloboozi gaalabika era mu ntandikwa ng'abaali beenyigidde mu mulimu baali basukka muntu atya mu ssimu ezaali zisaba ssente. How comes today ongamba nti kayenga omu bw'ati omuntu owookubiri oyo aliwa tusaba bwenkanya. Kyokka olukiiko gye luggweredde poliisi yeetondedde abatuuze ku kikolwa ekyakoleddwa okuta abantu bano nga tebazze kunyonyola abatuuze kyokka nga baakolera wamu omulimu gw'okukwata abantu bano ku nfa y'omwana ono Joramu Kato. Mu lukiiko luno akulira okunoonyereza ku misango gya poliisi y'Entebbe ASP Herbert Lugobwa agezezaako kunyonyola abatuuze kyokka nga bwe bamuŋŋoola n'alemererwa okubanyonyola okutuusa Esther Kayema DPC waakutte omuzindaalo n'annyonnyola abatuuze kyokka nabo babadde bataamuufu. Mu butuufu bwa kino ekintu ng'omukulembeze wa budde era nga bw'alese kutandikira ddala ku point zero mu kunoonyereza ku ground abantu b'ekitundu kino baali mwali bankizo nnyo okuyambako poliisi okutuuka we yatuuka olw'embeera yaliwo nti abantu bonna kutandikira ku ntandikwa twali ffenna OCCID awo emunenyeza era twandibadde twakola kino kye tukoze nga naabo abantu banaba kujja wano naye mutusonyiwe ddala. Era ng'olukiiko gye luggweredde omuduumizi wa poliisi y'Entebbe ASP Irene Esther Kayema alagidde abateereddwa bonna ku nfa y'omwana ono Joramu Kato baddemu bakwatibwe okunoonyereza ku ddemu. Ku CBS FM ey'obujjajja nze George William Kakooza Entebbe. Abakozi ba gavumenti mu disitulikiti ye Wakisobola Buddwa ku nguzi y'obufere n'okola emirimu mu ngeri ya gadi b'engalye ebikonzi bizza emirimu mu ggwanga lyonna. Akulira ebyemirimu n'abakozi mu disitulikiti ye Wakisoka wo Godfrey Kuruhira Akiiki asinzidde ku mukolo ogw'okusiibula abadde omumyuka we Jude Mark Bukenya n'alabula ku nguzi eyingidde mu bakozi ba gavumenti era n'alabula n'omumyuka wa Kawo omujja aleeteddwa bya Mukama Alfred de disitulikiti gy'azzeemu tegenda kumusonyiwa singa emirimu tegituukirire. Kubaffe omulimu gwaffe kozesa kalaamu buli lw'otiitiira okozesa kalaamu ebiddirira gw'obyetiika ate buli lw'ogikozesa obubi era ebiddirira gw'obyetiika. N'olwekyo omuntu olina okufuba okulaba nti kalaamu yo ogikozesa weesaanira ate ebigwana okukolebwa. Ekirala kyekyokuba nti bw'oba otuuse okukola n'abantu kirungi okukola emikwano naye ate emikwano tegikujja ku mulamwa. Kolanga emirimu gyo mu nkola ey'ekikugu ey'obwesimbu. Ssentebe wa disitulikiti ye Wakisoma Atia Lwanga Bwanika naye asinzidde wano n'atendereza disitulikiti eno olw'okubeera eggonjuliro ly'abakulembeze abalungi. Abaganda balina olugero nti mwana mugimu ava ku ngozi. Nina omukisa nti bankozi bangi abayitidde wano ne bajja nga bali ku lanka za wansi ne bamaliriza nga bakuziddwa. Abakozi abayise wano mu Wakiso ne bafuuka bakaawo omuwendo mungi nnyo okuva lwe najja wano gusukka mu bantu abataano. Kitegeeza nti ako kabonero kalungi. Jude mbadde mu kutwala ng'omwana wange nga tukwatagana bulungi bungi nga tuwuliziganya. Ekikabonero era ye message bwe bubaka bw'oba otwala gy'olaze baleme kugamba nti mwatuweetera ekizibu. Naawe mwami bya Mukama nkwaniriza enzigi enzigule ez'okuwuliziganya n'okukolera wamu. Mu byemizannyo club ya SC Village Ogosalongo egukyangira mu ligi ya binywera ya Uganda Premier League etonzebwa akakiiko ak'ebyokulonda nga k'abantu bataano okulondesa obukulembeze bwa club eno obujja.
jibuvude kovida jogo salongo ya langiri denti okulonde sobu kulembeze wa klabu bupia kwa kubeda hongabili munano mwezo gujogo munana. Robert Kigundu alonde duwa kubwa sentipi kwa kachi kukano Isaac Walukagga, Sekide Kavuma, Joram Katende, Nation Mubiru, bamemba kukachi kako. Okuva mu mwaka 2018 yali president wa klabu eno engineer Ben Misagalo yasula wentebe eyo vira jogono kutuka kakano tebadde na bukulembeze. Ennaku za mwezi 14 Oktoba omwaka ogwedde olukiiko lw'ekiseera olukulembera klabu eno lwatongoza enteekateeka eyo kulondesa obukulembeze obujja n'okuwandiika abawagizi abatuula ku lukiiko lwe batuuma Vira Members Trust nga omunava abakiise ba SVira Congress abanaalondanga obukulembeze bwa klabu eno buli luvannyuma lwa bbanga lya myaka 4. Bino bijjidde mu kiseera nga Vira Jogo yakamala okuyisa embalirira y'ensimbi obuwumbi bubiri n'omusobi okudduukirira emirimu gya klabu eno sizoni ejja ate n'ensimbi obukadde 10 ezeetaagisa okugula abazanyi abazito 8 okwongera okugumiza ttiimu eno. Ebweru w'eggwanga emirambo gy'abantu abasukka mu 115 gye gyakanyulwa mataba ne mutosi ebyavudde mu nkuba bikokyo efudde mba mu bugwanjuba bwa Buyindi. Omulimu ogw'okunoonya emirambo gino n'okusengula abantu mu bitundu ebizindiddwa amataba gukolebwa magye ne poliisi. Embeera okusinga eri mu ssaza eriyitibwa Maharashtra era ng'eno waliyo okubumbuluka kw'ettaka okw'amaanyi amataba n'ettaka eribumbulukusa ebizibu enguudo eziwerako mu kitundu ekyo bangi ku batuuze basula mu miti nga binyonyi embeera ebazitowereddeko. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja nze Joshua Musaasizi Nsubuga.